Abantu mu kidaala tebanafuna mmere. Temukola nsobi kujjula ku mmere gabula ku bantu bamu. Abantu bajja kutuuka ku mmere nga temala. Nze sinafaayo. Abantu bulijjo bava emagombe ne batambula butambuzi. Okiwulira? Omuntu oluva emagombe atambula butambuzi. Kakati tukole bwe tuti, tetukaayana. Tuweeko ab'e Kampala. Lwaki? Anti ab'e Kampala bagenda kuva emagombe nga bbaasi zibaleka. Temukola nsobi eyo. Abantu abasuula batusizizza. Muganye obbawa emmere muli ku b'e Kampala. Ab'e Kampala bwe musooka bannange. Muve kusooka abantu b'e Kampala. Eh? Bajja kukyankalana okuzira kulema okugenda. Abantu baba batindiza eggendo bavudde Kampala bazze eno kuziika nga odda mu balumya njala. Ate munange olina omuze buli lumba olubeera wano toyagala kujjula mmere mbudde ndoza bagikulekera wowulira emirembe. Nze kampeeko ab'e Kampala. Ab'e Kampala tubawe emmere bano ab'okukyalo banaalya. Kuziika. Ah, ah. Tumale okuva kuziika abantu balye bulungi emmere. Naye bwe mukwata emmere abantu bakyankalana. Okimanyi nti buli muntu oluva emagombe atambula butambuzi? Ah, bw'oba emmere nga tebanaba kuziika abantu bajja kukyankalana. Tebajja kugenda magombe. Abantu bajja abantu kampeeko ab'e Kampala. Sooka ojje kola bw'oti kola bw'oti. Abantu balaga nti wano bayodde emmere kati kubatadde mu nnyumba. Kati ab'e Kampala kambayite badde ku bbaasi yaabwe. N'ab'ebweru bonna babawe emmere. Bonna abantu bonna tubawe emmere kati bwe kiba kityo. Temugabalako mmere. Mulimba bannange. Okwata ekyankalanya tawulira mirembe. Kyo kibana bakuziika bannange. Kansooke ab'e Kampala. Era kangende mbajje mu tenti mbateeke eri ku bbaasi yaabwe. Tobaleeta. Mbateeka ku bbaasi yaabwe kuba babaliira. Bannange omwana omuwala ono akyankalanya okuzika buli kiseera. Gwe onywa ku buugi. Ogira onywa ku buugi. Kati mbuuza, babentana bamaze? Eh, babentana bamaze. Naye babadde bakyayagala walagi. Naye ng'okusima bo bamaze. Basooke bamalirize. Babaze ne baga- Ekyakwe tekimala. Twabadde ekyuma kyakkwe tekijja kumala. Abo basajja kati banywa ne bagamba ira. Tebajja kukola kituufu. Kwe tajja kumala. Kankusabire. Kale. Naye abana ndaba nga ndi wano ndya nze ndya. Kinaafaanana kitya? Sijja kudda mu nju kulya. Kangende. Wange. Ekitabo ky'amabugo. Naawe ontawanya gwantuma mu mmere, gwantuma mu bitabo, twakozesezza ogwo ogubula olupapula. Ebubaka. Ate ekitabo ky'amabugo nakireseewa. Abakyala aba tusitukire wamu bakubagiza nnyo mu memba waabwe. Buno obubaka buno. Mutyaba yajja obusoma. Mutyaba yajja okusoma obubaka. Mutyaba muga. Baba, mbadde mbuuza nti n'abakomba gatte ku bali ab'e Kampala. Balire ku b'e Kampala. Abako baawule, abako baawule, abako baawule, mubaawule. Abako mubaawule. Baba, mbadde mbuuza ab'ekyalo be banalya akatego ka muwogo oba be mampa ak'amatooke? Ab'e Kampala bawe kaki k'amatooke oba ka muwogo? Ab'e Kampala batwa ka muwogo. Leka nawe yatuwogezaako. Tebafumye muceere. Guli omuceere gwe bafumye. Ab'e Kampala balya nnyo omuceere. Baagala nnyo katogo. Ab'e Kampala baagala nnyo akatogo. Ab'e Kampala balya akatogo. Bakaagala. Kati bano ab'okukyalo balya eki? Muceere, baagala nnyo omuceere. Bamanyi Kale Ssemwandu, kiki ky'okola wano? Kiki kye nkola wano? Nakusanga eno, gwe wali nayo ku ntebe. Biki bye mwakoze nammwe? Ate biki? Biri bye biki bye mwakoze? Ani yateeseteese keesi? Genda otuule ku mufu. Ntuule obadde ntudde. Era obwedda bambuuza ntudde ekinzijewo ani yateeseteese keesi eri? Ani yateeseteese keesi? Be bagireese. Kati ani yabadde akola ku by'okuteekawo mayiti by'okukola ki ebyokukola ki ebyo? Kakati ani yatadde ekifaananyi kyange? Ekifaananyi kiri ku keesi. Ekifaananyi ffe twakiteesezza, ffenna twakikoze. Naye mulina amagezi mutegeera. Tewali keesi etabeerako ekifaananyi kyange. Mulina amagezi mutegeera. Kikyati? Ntudde eri abantu bankubagiza bambuuza bano bafudde accident kunze abaluwa bano ngenda okutula ku kofini ekifaananyi mwataddeko nga tukirimu babiri nze n'omukyala. Ekyo naawe aba ky'ogamba. Kati twafunyamu obuzibu n'ebifaananyi by'omukyala oyo. Ebifaananyi byonna muli aba. Aba. Ekibo ky'omukyala kyabuze muli babiri. Byonna muli aba. Kakati nange mwatadde kuli ndi mufu. Era yensonga kitwale tugamba nti tuula kumpi ne keesi. Ntuule kumpi ne keesi. Abantu babajja ne bakulabako nga wooli wali bakimanya nti abatamanyi bwe babuuza ku bombi ani eyafudde. Musajja mukazi, mukazi musajja, bombi bafudde nga nange mumbalira mu bafu. Anti bw'otuulawo wamma ne bajja ne bakulaba bakiraba nti wooli kati mukyala wo. Kati nnyina kubeera nga nnyinnyonnyola abantu. Lwaki temwakisazeemu? Baba, ebifaananyi byonna Mwali mwabadde bwe muti muti kati bisalemu tutya? Kati tusalemu tutya? Era Mwali twakisalamu, ono yandibadde nga walubajjo nga naawe oli walubajjo, ng'olubajjo olumu luli Mwali eri olubajjo bwe naluli babiri. Ebifaananyi byonna mwekutte. Mwabadde mulina okusalama, temuyinza kumbalira mu bafu. Kati nange ndi mufu, buli omuzimu gwoli gugende gunzuukukiremu. Kati gwani agamba? Temulaba nti mbanga akiina omufu? Banna, Kiraawe. nze ndi mulamu ntudde, ye kofini eri wali ne maiti. Kati nange ndi mu kofini muli. Baba. Oyagadde bwagazi Ah, ah, kuyamba. Si mukyala nedda, wo. ensonga gye Si mwakoze- mukyala wo. Mukyala wange. Kati nange ndi mufu, nange ndi mufu. Gwe weemanyi nti wooli. Wakiri mwalireseyo ne mutasaako kifaananyi. Wakasiyewo nawe gye walaba nga teriko kifaananyi. Gundi gundi. Oyagadde kuyomba. Saagadde kuyomba. Kuyomba. Walisoose kuneebuuzaako, toyinza kukola kintu kifaanana bwe kityo. Kibuuza gwe ofiiriddwa. Ah, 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 Kati tugende kale. Ah, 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 siina bye ŋŋenda. Genda ku kofini, gisaanukule, oggyemu omufu, omukuba ekifaananyi ekikye kyoba ossaako. Ye baba, kubadde ki? Yitawo, yitawo, muyiteewo.